Eteke erisoka. Otaso kurukodi. Ntandise. Erisoka. Bobango nye domwenge. Enkera tonyo mazi. Nyo mwenge guwanye de gulorimu. Eriorimu. Eteke eriokubiri. Tose se manga mwenge. Oyenu na sent. Eriokusatu. Tonava ngo tamidi. Eriokuna. Bobango daye ke wongo tamidi. Genda. Ng'oyimba obwolekaana okutendereza abayisa nti gubadde mukambwe eryokutaano tososola nga kika kya mwenge omwenge gwonna ogwo bakuwa nywa bunywi ekikulese kola ki kunywa eryomukaaga bw'obanga odaye wake wuno osanga n'oyagala okweyamba tokyama mu kibira omusota gukulumira bwereere weyambe nga pamanga bw'otambula tewali biseera byakola ki byakwonoona eryomusanvu toyosanga kunywa olina okunywa buli lunaku okuuma ekifo kyo gundi yabulirawa aa nywa buli lunaku eryomunaana bw'osanga mutamivu muno ng'agudde ku kkubo kola ekisoboka omutwale bw'obanga akulemeredde naawe weebakaawo muno mukabi ye muno ddala eryomwenda olina okubeera n'amabanja mu buli bbaala bagambye toyosanga kunywa akati eseeto n'ogifunawo eryekkumi olina okubeera n'ebinuubule ng'omutamiivu otambula ogwa oteekwa okuba n'ebinuubule Bye. Okay, that's right.